Olwaleero luno abantu abo bakwasibwe bagende ku bibanja byabwe. Gavumenti eno tejja kukkiriza omuntu yenna okugobwa ku ttaka ye okugobwa ku kibanja kye. Pulezidenti Museveni tayoza ate naye nika mutaka. Nzuze ku buko okumala emyaka 9 muwala wange gye yafumbirwa gyembeera. Sisobola kuddayo ku buko, nja kudda mu kayumba oba kabaati ke nazimbe kasiisira mwe mbasula. Oba si kulima nja kubeerangawo nga nneebaka. Kuba we wali n'ebijja bya bataata bange ne jjajja wange we baabaziika. Baganda bange bonna we bali. Kaakati omulamuzi atugambye tetuddayo. Minisita yatuwa ebibanja byaffe tubeereko. Kaakati era nze bannange simanyi kya kukola. Minisita n'atuddiza ebibanja. Kitegeeza minisita atuddiza byoya byansaba bannange mutuyambe. Omulamuzi yalidde enguzi bwe bakugamba nti vaako toddamukolerako kintu kyonna ku kibanja mmanya nti oba ogenze oba toddamu oba toddamu naye abuuze Kagoda kyetwamukola ki kyetwamukola kyaba abuuza ntuzaako ekiwandiiko kyava wa pulezidenti ne batuzaako essaawa ya kaakati banyoomye bakama baabwe batugamba mufulume batugamba mufulume kulwaki tubonaabona bwatuti mu nsi yaffe ddala tubonaabona abakakata kitaffe ebibanja bya kitaffe kwe baabasiika ne bajjajjaffe tubonaabona bubonyibonyi nsanze mu kkooti olwaleero olw'enguzi efumbekedde w'omulamuzi ffe ne batuddiza ettaka lyaffe ne batuddiza ebibanja minisita bonna bayisoke ne bajja ne boogera ne tudda ku byaffe ate kati ne batunyigiriza eno mu kkooti waggulu tugenda kuddayo ku bibanja byaffe tukolereko ebyaffe bye baatulagira okulima tetugenda kuvaako era n'omulamuzi ajje ffe tugenda kuddayo ewaffe gye baatulagira okukolerako ebintu byaffe era tugenda kusaawa tulime tusimbe ebibala byaffe baatulagira okuoba batutta batutte naye tetugenda kuvaako nga wabidde abantu 12 ne ntuula era ejjo ku sande nasubye mu ofiisi kyenkana navuddeyo obudde nga bukya nga nfuba okulaba nga ndaba evidensi gye balina tukole reply kubanga omusango baala tebaagutaddeyo olwaleero nga 24 nafunye instructions ejjo gye twasavingiddwa nga 23 ngate omusango gujja leero nga 24 so ne tukola kye tusobola ne tuteeka mu reply y'omuntu omu ne tujja wano kuba obudde bwabadde butono era coordinate kasa nti ddala obudde bwabadde butono nga kizibu okuyisa order nga tewuliriza bantu bano kuba abasinga bonna tebataddeeko reply yaabwe affidavit in reply tebaddeeko kufayo record ne tracing ensonga nyingi okulaba nga omulamuzi ategeera ensobi eriwo oba n'obulabo obusobola obeerawo singa order zino ziyisibwa nga tewali muntu nga bantu tebawuliziddwa naye omulamuzi n'atuva ruulinga ye n'asalawo nti bano balina nayisa order nga bwagiyisizza abadde mu kkooti mugirabye ye n'asalawo nti atamatidde osobola okukola appeal mwami kagwabeera n'ebiwandiiko n'ebyapa byo etteeka ligambye bw'oba osanzeeko ab'ebibanja ekyo tekibakwatako.